Yes, ku PROJOURN Media olunaku olw'eggulo ate mu nkuuka abantu babadde basuubira okulaba ku mutanda naye ekyabeewuunyizza omutanda teyasobodde kulabikako wabula ate Katikkiro n'avaayo ate n'ategeeza Obuganda ng'ebibuuzo bingi buli omu yeebuuza Kabaka waffe ali ludda wa twagala kumanya wa awatuufu waali Katikkiro ate Charles Peter Mayiga kwe kuvaayo n'ategeeza nti ababuuza ekibuuzo ekyo wabula kye mulina okumanya nti Kabaka mwali alamula era asindise n'alinnya Agnes n'abaloga kw'otadde ne mutabani we omulangira Richard Ssemakookiro okuba nti ate mwattu bamukiikirira era be bamukiikiridde olunaku olw'eggulo mu nkuuka tobongoota wabula eggulo okusinziira ku mwami ono Charles Peter Mayiga kigambibwa okuba nti Kabaka yayiseeko era mu nkuuka nga bakyategeka mbu yayiseewoko ng'era bino ebigambo byonna abyogera olwaka pressure bannayuganda ke balwayizinze nga buli omu yeebuuza ekibuuzo kimu Kabaka ate mwattu nga tetumulaba Kabaka alamula Obuganda nga asirise nga tetutegeera ki ekigenda maaso bino ate bikujjukizaako emabegako awo nga bannayuganda omwali Lumbuye bwe bavaayo ne bategeeza Obuganda nti Kabaka ali mulwadde ekyamazima byagenda ozzuuka nga omutanda ali mulwadde era nga muyi twana extent eti bamuddusaako ne mu ggwanga erya Bugirimaani so ebibuuzo bino bannayuganda bye babuuza babibuuza olw'okuba bamanyi biki ebize bibeerawo ku mutanda waabwe PROJOURN Media.